Mu mwezi gw'okuna gw'omwaka guno ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi kinnema kyatandika ebikwekweto byakyo eri ababeesenza mu Ntobazi nga gye byaggweera ng'abantu abasinga ennyumba zaabwe zimenyeddwa mu bitundu bya Lubigi ekyaleka abangi mu maziga. Wabula tewe tuogerida waluwa abantu abatana tegerekeka abagukoze sezango omukisa okutandika okuyiwa ettaka mu Lutobazi luno mu bitundu bye Bulenga okumpi n'essundiro lya mafuta erya Petromax kuremiti yana. Embeera eno ewaliriza ssentebe w'eggombolola ye Wakiso Mumyuka Ssemujju Felix Mwanje ng'ali wamu ne bakkansala be okubeera mu kifo kino era nga basanze ekifo kinene ekiwambiddwa nga kikubiddwako n'ebibaati nga munda ebimotoka ne greda bikola gwa kujjuza ttaka. Bano lutuuse bennyamidde olw'ebintu ebikolebwa mu kitundu kino nga bba abakulembeze tebalina kye babimanyiiko nga tegye buvuddeko abatuuze mu kifo kino nnema yabasenda omwali biroole n'ebyuma bya kasooli ate nga kati beewuunya okuba nga abagagga bazzeemu okujjuzaamu ettaka. Emabegako tulaba abantu nga bba bagoba mu Ntobazi ate ekifo kyekimu era kirimu eki Ntobazi. So ne twebuuza nti mulimu abaana n'ebyana, so ne tujja tubuuze ddala biki ebikolebwa wano, lwaki bayiwa w'ettaka, kubanga opposite bagoba abantu awo wonna. Actually ne Petromax bagiwa notes nga bagigoba waabo era entime esovaawo eba ejjavaawo. Naye ffe twezze wano kubuuliriza biki ebigenda okukolebwa wano kati ate ye mandera omuntu omu lwaki omukkiriza okuyiwa wano ettaka ng'osobodde okugyawo omuzikiti, osobodde okugyawo abantu ekikumi oba abantu olukumi gwennema, osobodde okugenda n'omenya abantu bali eri abantu eno wange munankuwadde bali eyo basula mu butenti enamuŋŋoona abantu basula mu butenti. Naye wano ne tumala kumpi ennaku nnya nga nnema tukubira essimu tojja wano. Ssentebe Mwanje alabiddwako ng'akuba amasimu ag'okumukumu ng'atuuse mu kifo kino era ng'abavunaanyizibwa tebakubiddwako kya mulubaale. Unless when they are going to do things without a plan. And I don't want to provoke people to demonstrate here because people are going to demonstrate. And it was difficult to say Mumbai wo to Agarabu in Kenya. Kubanga Baba Obuna Kubam Goma Murutobazi. Cutting out water to our man as a Murutobazi. To Agarfuni Okunyu Yoruku Tooth. Never to my year about 1 year. Timurimuaban and Aviana. A single Kuma. Nabacha walks. Ekirala kye twagala bwe baba bamaze okufuna amaanyi gaabwe ge balina nga balina ebiwandiiko byabwe, tuli authority esookerwako mu gavumenti erina mu constitution, baleete ebiwandiiko byabwe mu offices zaffe tutandikire awo. Abamu ku batuuze nga baali bakolera mu kifo kino ekya Lubigi ne bagobwamu balaze obutali bumativu ku bye bayise obusosoze mu bantu. Byennabagamba kyekyo teri ayagala munnansi kubamu akafaananyi baagoba abantu mu Lubigi nti balwanisa butonde kati yo omugagga ayiwa ttaka. Ne weebuuza tuddewa ago geemeefuga bannayuganda kiki mutwagaza ki obuntu bulamu bwabaggweramu ddala n'okubeeramu n'ekisa mu ggwanga lino. Y'omunaku talina yegwateekeddwa kubeera abagagga be balina okubeera mu Uganda. Mufune ne bwe muteeka ekyombo mutujja mu Uganda tumanye nti esigala ensi yammwe bagagga mweka. Byakayanja Emon Crusol TV Omunyo.